Eddwaliro lya gavumenti erya Bukuya Health Center 4 liri mu mbeera mbi okusinziira ku baliddukanya. Lisangibwa mu Kassanda District naye abantu abajja okufuna obujjanjabi bangi ate ebikozesebwa bitono. Waadi y'abakyala abazaala efunze nga Alice Basika akulira abajjanjabi bw'alambika nga batunuulidde okutaasa bamaama n'abaana. Tufuna deliveries tuganye daga tulifunya naye because of the population twayingiramu abantu b'ebirombe osanga bwe baba tuletedde eddagala lya myezi 2 yinza kukola ku mwezi gumu. Basalawo okusiibula abakyala abazze okuzaala kasita osumulukuka obulungi okutaasa ekifo eri omulala. Eddwaliro lyasuumuusiddwa okudda ku mutendero gwa Health Center 4 naye eddagala balifuna wabula abantu bakola ku bangi ne liggwawo mu bwangu. Kati oyo bw'aba azadde tuba tumanyi tumuwonye tuba omulala bayingirawo ekitanda kye kimu kye tukola ki tumusibule oli afune okukola ki okwebaka. Omuntu azadde abenga mulwadde si mulwadde naye waliwo ekisobola kurisinga anytime. For example, ayinza kufuna pressure, ayinza kufuna bleeding, oyinza oba omwana n'aba nga tetunalaba akantu akamusumbuye ne karisinga in those hours so that mufuna chance nafuna okwebaka nafuna bed rest for 24 hours. Bakola ku ndwadde ng'eyakafuba naddala mu birombe bya zaabu era ssentebe wa district Kasirye Zimula agamba ab'omu birombe beetaaga buyambi obutasaasaanya akafuba. So twagala kumanya namba ezo okuyita mu kubawandiisa tustabilize n'ennamba ezo tustookinga eddagala erimala okusa ku bantu abali. Naye endwadde eziri mu birombe mpitirivu mulimu TB. Omuntu atibye omajja nga yava mu district eddala ne batandika okunywa omwenge omutirifu akawuka ne kasaasana akatibi. Musawo Alice Basika agamba tebannafuna dokita mukugu kubayambako nga bo bannansi nga balina ebitanda 7 byokka mu waadi y'abakyala. Resting ebitanda ebikola ku ba mothers sick in pregnancy baba mulwadde oba malaria in pregnancy atanatuuka kuzaala naye ino musujja era kitanda kyekimu naye kati ebitanda 7 byebikola ezo enanka zombi 2 bwe tuteeka abalwadde ni malaria in pregnancy bwe tuteeka n'abazaala. Kassanda District erina ambulance emu yokka singa wabaawo abafunye obuzibu okubongerayo mu Bende Regional Referral kizibu. Kiganda egikozesa, Kassanda n'egikozesa, n'Ebukuya n'egikozesa. N'obo mu byalo nabo bakuba ne bagamba nange mutambise ku ambulance tulina omulwadde bwati ne bwati ne bwati. Awo wano waba tufunyeyo referral oyo agenda kweyinga. Ssentebe Fred Kasirye Zimula agamba nti bakola kye basobola okuyamba ku b'ebyobulamu. Ekitongole ky'ebyobulamu mu Sweden kyansuubiza okumpa ambulance 3 naye ne gavumenti yo tukyagikubira omulanga kubanga nibo bali babeera batuyambye nkwatira akatofuuka bombo. Byankwanga Francis, Salt TV, Omunnyo.